Polisi ya Uganda ekyanywezezza omutegesi w'ebivvulu Abe Musinguzi amanyiddwa ennyonga Abitex era nga yasuze Mukadukulu ng'obulwa buva ku kivvulu kazaala bulu ekyategekeddwa ku Freedom City ekyafiriddemu abantu abasukka mu 10 ku lusooka omwaka embeera bwe yafuuse eyagujabagidde embalabe mu jjute. Kyategeereke sentu wakati mu bikujjuko ebyokwaniriza omwaka omujja ku Freedom City ekivvulu kyategekebwa munda mu kizimbe eky'ekisenge wabula nti akaseera ak'okutuliisa ebiriro liro bwe katuuka ate abatestes kwe kulagira abantu bafulume wabweru baliise ku maaso ekyaddirira nti kaali kagugumuko nga buli muntu adduka alabe ku biriro liro olwonna abantu ne balinnyagana. Kitegeereke senti abavunaanyizibwa ku Freedom City Police bote nabayadde okubayita okubaako kye banyonnyola ku byabaddewo ng'okuggyako omutegesi Abe Musinguzi eyakwatiddwa akawungeezi k'eggulo anti bulijjo kyabangi kirondo bamunnawalubwa. Gavumenti ya Uganda okuyita mu amyuka omukulembeze wa Uganda Meja Eperu Rose Jessica Lupo yawaddeyo ensimbi obukadde 5-5 eri ab'enganda z'abantu abaafiiridde ku Freedom City. Amyuka yogerera polisi mu Kampala n'emirirano Luka Owesigire ategezeza radio ya Kabaka Kyabasa nti Abitex akyali mu mikono gyabwe olw'okunoonyereza kwe baliko. Yasuzeeyo tunoonyereza saazi we ziggwako nga tumuwa bo mutwala mukoota mutwala. Abatuuze mu kabuga ke Kabale Bugonze Bukulula mu district ye Kalungu bali mu maziga omuliro ogusaanyizzaawo emmaali yaabwe ya Bukadde na Bukadde wa nsimbi mu ngeri y'ebigwawo tebiraga waddiga kyava atambula n'omwana gwe. Omusasi wa Fensubuga Muzaffalu Kaabituwe. Omuliro guno ogusaanyizzaawo emmaali y'abatuuze mu kabuga kana ke Kabale Bugonzi gutandise yo ku saawa 10 nga bukya. Kigambibwa nti omuvubuka asiika chapati yalesa 10 esigiri nga ataddeko ebijanjaalo. Omuliro guno bwe gukutta akayumba mwasiikira chapati ne gukasaanyaawo gulanze ne gukwata amaduuka amalala agaliraanyeewo era edduuka ly'engoye ery'omukyala Nakamya Sulaina lyonna liweddewo ng'ono omuliro bwe gumutuuseeko asitudde mwana we yekka ne bafuluma okutaasa obulamu ne gukwata n'amaduuka amalala era bano bakubye enduulu ez'okusiza abatuuze mu kitundu kino. Oluvannyuma abatuuze bayambyeko omuliro guno ne baguzikiza kyokka ng'emmaali esinga obungi mu maduuka gano eweddewo. Abatuuze mu kitundu kino eky'e Kabale Bugonzi nga bakulembeddwamu Mugunga Sulaiman Madada kansala akiikirira eggombola ye Bukula ku lukiiko lwa disitulikiti ye Kalungu bagamba nti omuliro guno guvudde ku bulagajjavu omuvubuka asiika chapati ng'ono ne jebuli eno akyabuze. Mugunga Sulaiman Madada bwati asabye ab'ekikugu mu kitundu kino abateekerateekera obubuga nga buno obukyakula okuba n'eriise joji ku bantu abanina emirimu bwegiti gamba ng'egy'okusiika chapati naye nga ddyo erimu liweddewo akayumba chapati kaweddewo mwami Kasekendo ow'emmanga naye tumutaasizza erya mwami mutwali gy'ebintu tubifulumiza n'eddyo likusiringa eguddemu kuba omuliro gwayise waggulu mu mbaawo. Ba planners naddala mu bubuga buno obutandise okukula babe nga tebakkiriza bantu bano basiisi b'amachapati abantu ab'omuliro abo kubanga babeera wakati mu bibuga twandibadde tubafunira ebitundu obweyawulidde nga bwabwe ab'emidaala abasisi ba chapati abo kuba kaakati bw'olaba akadaala katono nnyo akamazeewo obukadde bw'abantu so singa kabadde ebbali kabadde kajja kusaanawo kokka ng'omuntu oyo addizikawo ne kati abantu bano tebaddizikawo ng'ate omuliro guvudde ku bulagajjavu bw'akantu kano. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye envazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi ti amajani agawakyayiwedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Singa owaabo omusango ogw'enkizo gwonna dembe ly'okusaba kkooti okuguulira newankubadde nga eri muluwummula nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Okuva nga 23 December paka nga 7 January ogwa buli mwaka
kooti zonna zonna zibeera mu luwummula mu Uganda era ng'omuntu alina omusango gw'alowooza nti gwa mangu nnyo nga gwangasi nga gwetaaga okuwulirwa mu kiseera ekyo alina kusooka kusaba lukusa okulaba nga olukusa lumuweebwa omusango gw'okuwulirwa oba okusaba kw'okwa bwangu ne kuwulirwa mu nnaku ezo naye ng'emisango gyonna girina kuba nga giri mu luwummula okujjako abo abantu ababava mu poliisi nga baleetebwa mu kkooti kubanga balina okuleetebwa omusawa namu omunaana abo bo kkooti ezento zisigala zibawulira naye ng'emisango gyonna egyengasi girina kubeera nga giyimiridde okujjako egyo egy'enkizo omuntu gy'alina osooka okusaba olukusa ne giwulirwa mu luwummula olwo. Ministry eyekikula ky'abantu etabukidde abakulira kampuni ezitwala bannayuganda ebweru okukuba ekyeya abatabiwa ekibiina ekya Uganda Association of External Recruitment Agencies UERA balumirizza okunyuunyunta bankuba kyeyo n'okubalemesa okufuna omusaala ogwegasa ne babaleka okubonaabona ng'eyabbende ku musabo. Abamu ku bakulembeze mu kibiina kino ekya UERA yebuvuddeko beemulugunya ku gavumenti nti etandise okulingiriza emisaala gy'abakozi abatwalibwe Saudi Arabia ku kyeyo nti nga kino kyanditaataaganya emirimu gyabwe. Gavumenti eyagala bankuba kyeyo abatwalibwe Buwarabu bwongezebwa omusaala okuva ku 90,000 waakiri okutuuka kakadde kamu 40,000 buli mwezi yadde nga abatwala abantu ebweru bagamba nti bulijjo gy'otosula togerekerayo bibya. Amyuka nyini ntebe w'ekibiina ekya Uganda Association of External Recruitment Agencies UERA Bulayimu Boogera agamba nti newandibadde ensonga y'omusaala yankizo naye teyina kukoma kwabo abatwalibwe Buwarabu kubanga waliwo bannayuganda bangi abakolera mu nsi ez'omuliraano gamba nga Ethiopia, Kenya, Rwanda n'awalala naye nga bo tebawulira ate bwe boogerwako. Emanye si akatale kesulitse bargaining power gye tulina nga ffe bana Uganda ntono compared to Saudi Arabia. So bwe baba basaba ebintu bino ebirumira baba begendereza ky'omu Saudi bw'asala olagamba linda ko tufujja kwa mayinza n'okumala omwaka oba emyaka ebiri nga tagiriza bujja gavumenti weba eteesa etunule n'eriiso jjeju ku welfare y'omukozi. Tukyasaba endagaano eno egende mu maaso naye ne gavumenti naye etunule kiketeeka ku mmeeza okulaba nti omuna Uganda emwongera ku value talale bw'otunuulira ekiri wano tetulina living wage badimandinga nti omwana bamujje ku 90,000 bamuteke ku 1,400,000 kikiri ffe twagaliza bannayuganda bafune naye bwe kibanga kinaakosa endagaano nzingamba tebandigenze slow. Wabula agula ekibengo omuteesiteesi omukulu mu ministry y'ekikula ky'abantu nga yevunaanyizibwa kukola endagaano ne gavumenti ya Saudi Arabia alumiriza aba UERA okwagala okukotoggera bankuba kyeyo kuba bateesa ku ndagaano eno yeffe gavumenti ne gavumenti ye sababu angalo ina chileta waga chona aiza chitu nuruemu wa chijiwemu ntesa ganya bachitule terafi na hita wana nzipaka nereo sinafuna chivandi kocho na chivamu uwela sinafuna kuwe mulugunya kuna kuvamu uwela so na ye ne wachiva anti chitufu fena tukoleleza chi tuwe koleleza tukoleleza wada Uganda avana watu wala awakozi sebuwa ba uwela bakozi sebuwa uwela bakozi sebuwa ba walabu soruachi olichimuruma bogamba nti muna Uganda okusinziira ku nkola gy'akolamu mu bugubi mwakolera yali wadde asasula bulungi so ekyo kyawuula kibuweera kiba kimukosa kitya kibeera asasula emisaala singa abeedi bebeemulugunyiza ogamba kati naye tetunaba na kutuula nabo kutandika kuteesaganya ku bintu ebyo byonna. Ekitongole ekiddukanya ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala ekya Kampala Capital City Authority kiyise olukiiko olw'amangu okwogera ku nsonga eyaba McMaster abaateekebwa mu butale bwa gavumenti abeemulugunyizibwako nti bano basussizza obulyake. Ensisinkano eno kitegereke senti egenda kutuula olunaku olw'enkya era egenda kwetabwamu minisita wa Kampala Ajati Nabbengo Minsa Kabanda n'abakugu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka n'omumyuka we David Luyimbazi n'abakulu abalala. Ensonda zitubuulidde nti emu ku nsonga enkulu ku lukangaga olugenda okuteesebwako mu nsinkano eno y'eyaba McMaster abaateekebwa mu butale abasuubuzi be balumiriza nti babasaba ssente ze batamanyi lwaki bazibasaba kubanga tezirimu mateeka. Ensonda zitegeezeza Radio ya Kabaka kya Basa Mujugumiza Gwanga nti ba McMaster basaba abasuubuzi ensimbi ez'enjawulo okuli ensimbi eza kaabuyonjo, ensimbi eza kasasiro, ensimbi ez'amasannyalaze wamu n'ensimbi ez'ebintu ebirala ate ng'omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ebyo yabiyimiriza dda.
President Yoweri Kaguta Museveni musinkano yalimu na abaddukanya ekibuga Kampala yalagira ensimbi ezo okulineza empoza n'endala ezitategeerekeka kyezikola bakomye okuzisolooza ku basuubuzi era n'ategeeza nti obutale bw'abantu bamufuna mpola abatasaana kunyuunyunta. Wabula minister owa Kampala jati Nabengo Minsa Kabanda asabye abantu obutabaako gwe bawa ssente yonna okutuusa nga KCCA ebabuulidde ekiddako. Mwenye Master Administrator from KCCA kwenye meeting nchia tuurivyo wenge ule mwatu uri abese ni wakasawazaji chino njireza hako tulavi kubanga wanangi abatu kubanga wala abantu inu president ya gambi temu kola chino nafe netufayo netugamba temu kola chino wachi ovo uchikola hati kubaka tuwale agenda kukubamigo tuwale agenda kutuwala mkumira abampuliza mwina mwina abatu mwina abampuliza wachi atobo kwata sento genti ulia azinsabi ezechi patiza na wawa tuguwa singa tuwali mutuakizu wafuja kusine za chimpatira ati ate muwada ate muwada ate muwada sente za hava umu ni ndesu ya tuwafuja tuugenda kukula budi. Minister Oebyetaka n'enkulaakulana y'ebibuga Nalule Judith Nabakooba awemukidde nnyini ntebe ow'ekyalo Muteteme ekisangibwa mu ggombolola y'e Bulera mu disitulikiti y'e Mityana olw'okwekobaana n'ababbi b'ettaka ne bagoba omukyala nnannyini ttaka ku ttaka ly'alinako n'ekyapa ng'ettaka eryo liweza yiika wazindaba amakumi abiri. Minister Nalule Judith Nabakooba asinzidde Kalangalo mu disitulikiti y'e Mityana mu kusaba kwategese mu makage okwebalizaako Katonda olw'ebirungi byamukoledde n'ategeeza nti nnyini ntebe w'ekyalo bwe yali ng'agoba omukyalo oyo ku kyalo yeekweka mu linnya lye n'atakoma okwo nti n'atuuza n'abatuuze mu lukiiko bonna ne bateekako n'emikono. Bwatyo Minister Nalule Judith Nabakooba alayidde titagenda kugumiikiriza bubbi bwa ttaka obutuuka ku kiko ekyo. Ku mukolo gwe gumu minisita omubezi ow'ebyettaka Pasi Sinamuganza yakakasizza nti gavumenti eri mu kaweefube w'okumalawo emivuyo n'obubbi bw'ettaka nga bayita mu nkola ey'okuzimba enju ezituukanye n'omutindo n'okukwasizaako abantu mu kukulaakulanya ebyalo. Ate ye minisita omubezi wa gavumenti ez'ebitundu mu gavumenti ya Kabaka era nga yavunaanyizibwa ku ntambula z'omutanda w'ekitiibwa Joseph Kawuki gavumenti agisabye ekome ku bakozi baayo naddala ba RDC bakkawo wamu n'ab'ebitongole ebikuumaddembe abakozesa eryanya erisukkiridde ku bantu nga babagoba ku ttaka nti kubanga enkola eno esize obukyayi obutagambika mu bantu. Ye bwana mukulu w'ekigo ky'ebuyambi Reverend Father John Fisher Kayizi bw'abadde ng'akulembeddemu emmisa ey'okwebaza kuno agambye nti obugayaavu bususse mubakkiriza ekibasibyeko obwavu. Obulamu bw'ebugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Omusawo omutendeke era omubaka omukyalo wa district ye Mubende opugrani ya nakazi bwagamba nti omulwadde wa Mukenenya bwatandika eddagala alina okugenda mu ddwaliro okwekebejjebwa. Basobola okubufuna ne basigalawo nga balamu okumala ebbanga pampu. Bw'obufuna tewannaba kubaawo ddagala wano mu Uganda libubonya. Waliwo eddagala eriweweeza oba erisobola okuwanvuya ku bulamu bwo ng'omaze okufuna akawuka ako. Naye emirimu osigala ogikola ng'omuntu wa bulijjo era osigala oli mulamu ku muntu akulaba. Naye munda mu mubiri gwe era wabaawo ekikyukako kubanga n'eddagala lyokka lyomira ng'olina akawuka ka siriimu lirina kye likosa ku mubiri gwo. Kakati omubiri gwaffe tuba tugutadde ku ddagala buli lunaku era waliwo ebintu ebirina okukeberebwanga buli kaseera. Limuyisizza litya? Ekibumba kiri kitya? Ensigo eri etya? Ebyo byonna biba bitaaga okukeberanga. Ssaabasajja Kabaka Maasomoogi ebigambo bye byankizo gye tuli. Ensonga endala etweraliikiriza ye y'abantu baffe naddala abawala abato abasikirizibwa ne batwalibwa mu nsi ez'ebunaayira gye bakozesebwa ng'abaddu n'okutuusibwako obulabe obulala oluusi n'okuttibwa. Tulabula abantu bonna naddala abavubuka n'abazadde baleme kulimbibwalimbibwa nga basuubizibwa ensimbi abavubuka ne batwalibwa mu nsi ne mu bifo ebitamanyiddwa era ebitali birambulukufu. Bulijjo kisaanidde okumalanga okwebuuza abantu abakulu n'ebitongole ebikolagana n'ensi ez'ebweru. Awo nno omuntu asobola ddala bulungi okutambula ebweru nga tasikirizibwa oba kutwalibwa byatamanyi. Bajjukirenga
Nteyo jibaba subi zoku watu wala Ebi tutabiba biangu Songa na abantu abakyamu babayo banji Enteka teka ezikole wawa ne waffe Ezo kujia bevubuka mwavu Tuino kuzo ngila mwa amani Orono abavubuka baleme kusikirizibwa kutwalibwa mugudu nokubona abonereye Amawulire g'ebyemizanyo mu mawulire gafa gacha basafama nakutuusibwako modernity amajana agalimu edekende omuli agati subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange mu maduka ne supermarket zonna modernity your best choice ngabali wamu ne pichipichi TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mogo era je yune okuva mu yuvraj Ebanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza emipiira egy'omukwano esatu Uganda Cranes gy'egenda okuzannya n'ensi endala mu nkambi gye yakubye Tunisia okwongera okwetegekera empaka za China ezigenda okubeera mu Algeria okutandika n'omwezi guno. Uganda Cranes egenda kusooka kuzannya ne Sudan olwaleero mu kibuga Soweto mu kisaawe kya Jamal Stadium ku saawa 11 ez'olweggulo. Oluvanyuma Uganda Cranes ajja kuzaako okuzannya ne Cameroon ne Mali n'oluvanyuma eyolekere Algeria okwetaba mu mpaka za Chani. Uganda mu mpaka zino eri mu kibinja ekirimu Democratic Republic of Congo, Senegal na Ivory Coast era egenda kugulawo ne DR Congo nga 14 Januari mu kisaawe ekya 19 Mayi 9/5/6 Stadium ekisangibwa mu kibuga Anaba ne kituuza abantu 5,012. Oluvanyuma Uganda ejja kuzaako Senegali nga 18 Januari, SMBA ya Ivory Coast nga 22 era Januari. Omupiira ogugenda okugulawo empaka zino gugenda kubeera wakati w'abategesa ba Algeria n'aba Benin nga 13 omwezi guno mu kisaawe kya Nelson Mandela oba Balak Stadium ekituuza abantu 40,000. Mukatundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Obwami obwesaza Busiro bwe bwayawulwa ku bwamugema obukulu bw'ekika ky'enkima erinnya Ssebwana ne lirondebwa okubeera ery'omwami afuga essaza Busiro era yaliko Katikkiro Samwiri Wamala ye yasooka okuyitibwa Ssebwana bwe yaweebwa okulamulirako Kabaka essaza Busiro. Erinnya Ssebwana lyalondebwa okuweebwa omwami wa Kabaka w'essaza Busiro olw'okujjukira ng'olugave Ssebwana eyafuuka ggere eyakuumako ku Buganda Kabaka Chwa Nabakka bwe yali ng'amaze okudduka ku Nnamulondo. Nga tugenda mgebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Era mu Uganda Limited abakugu mukutukolera eddagala lyonna lye tweyambisa mu bulunzi bwaffe ate balina n'abakugu abeebuuzibwako ne batuwa amagezi ge tweyambisa mu bulunzi ku bwereere wonna w'ogeetagidde ssaako n'ebyuma ebyeyambisibwa mu bulunzi bwaffe bwonna. Olwaleere ennaku z'omwezi ziri ssatu omwezi ogw'olubereberye ogwagatonya omwaka ogw'2023 bwe lwali bwe luti mu 1995 gy'emyaka 68 egyakayita obwegugungo bwabalukawo mu bibuga ebyenjawulo mu Buganda n'ebitundu ebirala nga bannansi abaali bakolera abazungu bawakanya ekyabakoloni okubayisanga ensolo saako okubakozesanga abaddu n'okudondola ebirime byabwe bye byabasuubuzanga mu myaka egyo 88 egyakayita. Obwegugungo buno obwalimu okujeemera abazungu n'okubalumba bwatandika n'abawala bayaaya saako baddereeva okutuuza olukiiko ennaku bbiri ezaali ziyise nga bawakanya okunyuunyuntibwa ekyavaamu ekintu ne kikwatira ddala omuliro nga abaali bakolera abakoloni bonna b'ekyanga mu myaka egyo 1988 egiyise ng'obwegugungo obwatandikira e Kampala n'Entebbe bwalanda ne butuuka e Masaka bubwe Mubende Ejinja Embale Eyiganga wamu n'Embalala. Munnaku ezaddako abakoloni baakaka Katikkiro wa Buganda ow'ebirebyo Samwiri Wamala okulekulira nga bamulanga okukuma mu bantu omuliro ne beegugunga nga bawakanya abazungu era Katikkiro Wamala n'abakungu abalala baabakwata ne babawangangusiriza essesere Samwiri Wamala abazungu ne bamuwayiriza n'okumuwayiriza nti omutwe gwali gufunye akamogo era ne basobola okumukuumira eyo nga bagamba nti omutwe si mulamu.
amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda Bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tile likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750-598-0M. Munsi eya Sinego gavumenti yayo eri ku bunkenke nga obubonero bulaga tibannansi bandiddamu okwekalakaasa nga bawakanya enkozesa embi ey'ensimbi ezalina okulwanyisa obulwadde obwalumimamawuggwe obwasuzanga bannansi nga bakukunadde nga lumonde mu kikata. Okwekalakaasa kuno kwatandiikiriza ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde nga abasinego bagamba nti ensimbi zonna ezaweebwa gavumenti yaabwe okwanganga lumimamawuggwe ezisinga abanene baazimeketa bo ne bagaggawala embuto ne batakulira kuli ne bagobolola nnyo mu kujja kw'obulwadde bwa kolona era baali tebaagala bugende. Abeekalakaasi bano batabulatabula n'okwogera kwa Pulezidenti Macky Sall okw'omwaka omujja nga baagala ayogere ku bubbi bw'ensimbi ezalina okulwanyisa lumimamawuggwe esinego kyokka banene ne bazigolomolamu ebizimbe ebitemyanga omuntu ng'abantu bo bwe batondoka olw'obulwadde buno obwa COVID. Bannansi ba sinego nga bakulemberwa mu bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti bagamba nti tewali kuzikiza abaamekete ensimbi ez'okulwanyisa kolona bateekwa buteekwa okuzisesema era baagala gavumenti egondere alipoota ey'omulondoozi w'ebitabo ebya gavumenti ebatwale mangu mu kkooti bavunaanibwe. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusi wako Amasharu Uganda Limited abakwete dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0733 535 03. Mumawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bawadde abazadde amagezi balwanyise omugejjo mu baana abato bwe bakizudde nti omugejjo mu bato gukendeeza amaanyi ag'enkola y'obwongo bwabwe ne buba nga tebulasa bulungi ne mu by'omukibiina ne babeera nga be basiba ekkira. Abayivu mu buto abaakozesanga olugalo okwatadde otulusu okusiimuula ensobi gy'akoze mu kitabo. Okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Yale School of Medicine Connecticut mu America ne balondoola abaana 1,100 abatannasusa myaka 10. Abamanyi bagamba nti omugejjo bwe guzinda omwana mu myaka emito gulemesa enkola entuufu ey'obwongo obwongo ne butakula bulungi ne bubanga obutuddeko balaafu omwana n'abanga alwawo okukwata okutoola kw'obwongo n'abanga abakakubake. Abadde omusaale mu kunoonyereza kw'omulundi guno omumanyi Dr. Leah Alexander alabudde nti omugejjo gw'omu buto abazadde bateekeddwa buteekwa okugulwanyisa abaana baabwe bwe babanga ddala banaasigaza obwongo obwefumiintiriza nga tebunnaba kusalawo ku nsonga. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze. Poliisi ya Uganda ekyanywezezza omutegesi w'ebivulu Abe Musinguzi amanyiddwa ennyo nga Abitex yasuze Mukadukulu ng'obulwa buva ku kivulu Kazaalabulwa ekyategekeddwa ku Freedom City ekyafiiriddemu abantu abasukka mu 10 ku lusooka omwaka kyokka ne wandibadde ng'omutegesi w'ekivulu yakwatiddwa naye bannannyini kifo kino tebannaba kukwatibwa okubaako kye babuuzibwa ku nsonga zino. Abatuuze mu kabuga ke Kabale Bugonzi ebukulula mu district ye Kalungu bali mu maziga omuliro gusanyizzaawo emmaali yaabwe Byabukadde Nabukadde bwa nsimbi. Ministry y'ekikula ky'abantu etabukidde abakulira kampuni ezitwala bannayuganda ebweru okukuba ekyeyo. Abatabi bw'ekibiina ekya UERA ebalumiriza nti banyuunyunta bankuba kyeyo n'okubalemesa okufuna omusaala ogwegasa eyagala bongezebwe ensimbi ze bafuna nga bali ku kyeyo. Naye abakola ku mulimu guno bagamba nti ensimbi zezo ze basobola okulamuzaganya n'abo ababakozesa nga bagamba nti gavumenti okuyingirira omulimu gwabwe ebeekoze kikyamu kubanga bulijjo gy'otosula togerekerayo bibya. Esinego gavumenti yayo eri ku bunkenke bwennyini ng'obubonero bulaga nti bannansi bandiddamu okwekalakaasa nga bawakanya enkozesa embi ey'ensimbi ezalina okulwanyisa obulwadde obwalumimamawuggwe nga obulwadde buno obwa COVID bwe bwajja nti ensimbi ezaweebwa gavumenti abanene mu yo bazikakanako ne bazimeketa bangi baagolomolamu ebizimbe ebitemyanga omuntu ng'eri bannansi bwe batondoka kati bannansi baagala abanene bonna abaamekete ensimbi ezo bakwatibwe basimbibwe ne mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.